mpozi katono nyo walo mbulia mulimu omutunga bulikasira bawulira pain muno mu maso obubonero nti ekiwanga bwekirwala kireta kituita facial pain omuntu maso wano no ulira ngobera omuntu afuna fatigue yo mu maso kituita facial fatigue omunabanga alumizibwa muno na ulira yenanga face alinga goba kubiye alinga goba alina yeye konye awule teye uli amunyo mayinga ne omutwe gukuzitoa linaga mambera unga mpulira ninganga aina ekizibu kya migraine ninganga omuntu aina hangover ninga omuntu ba ayasuze seva se ebintu webyo ekiwanga kireeta omuntu okubeera nga awulira embeera efaanana bwetyo singa kirwala bwolwala ekiwanga omuntu alina sinusitis obulwadde bw'ekiwanga kireeta okuaffectinga membrane sinus membrane nekikuleetera nekireeta obutofaali obugatta ku maaso okukosebwa obutofaali obugatta ku nnyindo okukosebwa n'obutofaali obugatta ku matu okukosebwa nekiviirako omuntu oyo okufuna ekizibu ky'okusiibwa amaaso buli kaseera sanga omuntu nga siibwa maaso buli kaseera maaso gamusiiwa omuntu nosanga ngakuba emyasi ngenyinoka ne nnyindo tazikutuleko akuba emyasi buli kaseera kaseera akuba emyasi nogamba kiki ekiriwo omuntu okuba akuba emyasi zakumukumu ane abamba tena banojikubanga atuse mu bintu ebibiri dasite nga bwogabibanga akola mu factory nosanga nti oli atukaatuuka awantu gwewotawulirawo irritation yonna katugeze oyingidde mu office wano onagamba bannange mpulira waliwo ekitali kituufu wano nakuba emyasi maaso ne gamusiiwa nakuta emimiro abawulire abo edda nno enkola eyo ndoozi embi emirembe gigenda gikyuka naye ngaokusanga omwana omuwala akuuta emimiro ng'akatale talina ng'akatale toyina naye naku kino kyafuuka kya bulijjo olw'ebirwadde ng'ekiwanga edda mu mpisa z'obuwangwa ez'enjawulo naddala wano mu Uganda ng'omwana okuuta emimiro abasajja aba abayisizaamu olugaayo naye kati omwana agenda n'akwatibwa obulwadde bw'ekiwanga n'akuba emimiro okuva ku makya paka ku makya buli kadola abasiibwa wano abanga awulira ng'ayagala abeeko kyatakula okufuna siroti irritation akireetera omuntu alwadde ekiwanga okubanga tasobola kussa bulungi buli kadde abanga alina ssenyiga muntu ogenda n'omubuuza bannaani ssenyiga owuwo tawona naye waliwo feeding endala eya mucus oyo gweyogerako ng'abanga ali wano omulabe wano wano naye nga tosobola mucus katoyinza kukola kakati ekyo bwalwala sinus cavities zino zireetawo kye tuyita obstruction okuzibikira okuzibikira okwo kireeta mucus okuba nga takyadraininga kuyita mu nnyindo eno naaba nga akola backflow naaba nga mu kifo ky'okuyita mu nnyindo obiwulira oli bw'abanga asika okunyiza bw'ati oba okugogola emimiro mucus gwasika atawulira kkira akirira mu mimiro onagamba mbeera neki mucus ekinkwata ku mumiro oli oluusi n'eddoboozi n'afuna ne horse voice olwa mucus oyo okubanga buli kadde abaatuddewo lwaki mucus eyina nuli lwetambula ebeera evudde mu kiwanga eno ng'erinamu infections etuuka ku mumiro nagwo n'omumiro neegulwaza nosanga omuntu oyo buli kaseera aba emimiro oluusi gibaako amabwa kiri kyoyogedde sore throat omunaaba nga taggwebwa mabwa mu kamwa ekiwanga kisobola okuleetera omuntu okubanga afuna mouth sores oba ze tuyita oral sores ekiwanga kituusa ku muntu ku stage eyo kireeta omuntu okubanga afuna ekizibu ky'okubanga aba n'akakololo olwa mucus ono aba atula mu mimiro aba n'akakololo buli kaseera akamuirritatinga oli abeera n'obuuza onaabeera akololakolola kifuba kye tekiwona olw'okuba mba afuna irritation buli kaseera wenyini ku kifuba dokita mulimu abakolola nga webuziba emisana ayinza okubuuka kale akoolamu ne kayala nebuziba owulira mwana kiro kiramu omwana n'akoola maani naddamu fulayi kakati era bafuna occasional reactions abalwadde b'ekiwanga osanga naddala ku budde obw'okumakya nga weather ekyalimu obunnyogovu omulwadde w'ekiwanga akuba emyasi ku makya asiibwa ebimiro ku makya aba ne ssenyiga paka ssaawa nga 5 obudde bugenda butereera
abane congestion ombiri go nabanga mulwadde afuna ne fatigue niwe zuwe lasawa musamu enjogera yo jabadde ayogera mu kumacha engeri jabadde afekera kumacha kabe mwana muto kabe muntu ngabyakyusedda mutonga azenye bulungi ehi era bwakunyumiza embozi zente wayine kinsumbu wango mulabye misana ugambali tusobola kumanya bizibu bye era waliwo wawo omukyala yajja wanagamba omwami wange yagambya nkoye nemugamba kati atana kwa kulekerani nemugamba akujanja bebujanja kirungi otuse kubiba nakama kube emyase kiro tetwebaka jukira muntu waliwo fa abantu abamu nabalala ngoli bwabane munnenga aine kizibu kimusumbwa no mubiri gumera olutiko buli kitundu kumbine kifwa disinterested. Tuenze kilako kwenye kufatigi, tutunyedwa kifatigi ya kubantu hapa ina. Nani kiwanga kina free immunity? Ombili guno bulirwe gufuna embera yonna egustressing anga tevamu. Kile kiro ku suppressing immunity. Nosanga nga bulikaddo mu biguba neke gulakinga. Ekiwanga kino kile to muntu okubira nga afuna kitu ita snowballing. Wadde nkubuze okufuluta. Okufuluta. Twafuluta nyumba era najja kwatu. Abantu ekiwanga afuluta ne ogamba banange tuwa. Twabatiwano. Bati lyo livakire nyumba akasolia. Era wano mami yajja ngamba, ngamba ze si kyasula mu nyimbe. Era ngenda kumakya. Ngamba buli lwengo awo bwente. Abantu basoka kuva mbyo kungu bagane bajja belabire ekigudde ku kitundu. Dr. Point emu simanyi kutojikwanya ko bulungi. Aya oda nechiwanga bano banyo kuva mu ekisu simanyi ku kiva then tukoneko ku product nge mtu vyono ndi abalode bechiwanga bafuna kyetu ita bad order oba bafuna kyetu ita halitosis okuva mu akaswa katali kalungi abantu abasinga batira okuntukira naga ma doctor njalo mfunye dagale lijawe kizo kyo kunya akamwa nombuzo badoko ze saki nti bade nkosa mouse refresh na made nyina bwengaya gaya made nyina dagali enko seri okusenya ebitundu 5 ku 10 abantu abafuna bad smell oba abafuna halitosis kitya kuva ku kiwanga ebitundu ebilalangana biva ku digestive system oba kyetuita digestive fermentation ebitundu nga 5 ku 10 bye biva ku kamwa manyi okwononeka okufuna kama okubanga kakaba kakalakinga enzyme zako nga tezikola bulungi saliva amalens tezina reaction nungi ekyo nakire tyo muntu okubanga unya kama nga kiva kubantia kiva mu kama wano direct na ebisinga kiva ku kiwanga ekirala kiva mu lubuto ekiwanga bwe kirwala kikosa amaaso abantu ambaji anjaba amaso ne baba wanidi dagala ili okutonyezaako ne bafuna ne glasses ningo buzivuva ku kiwanga cavities ze kiwanga bwe zikosebwa kyaffecting optic nerves omusuwa omunene ogujja ekifananyi ku bwongo kigatta kuliso gukosebwa ero munatuka kisira nga afuna cloud vision munatuka kisira nga atakyaswa kulaba biri wala muntu nga bwatuna mu kitangala amaaso gamusiwa bwagena wali dust oba wali awantu awali ekintu kyonna ekiriteetinga amaaso n'akunya amaaso gonna ne gamyuka ne gafuuka nga gandegeya so ekyo kinyonyola lwaki abaana abato abalina alagi ogyogambya sinuses bafuna bambala nyo garubindi nosanga bo kye babakolera yagamba katukukole glasses zijja okuyamba kagena okulaba nga tayimpruvinga nagamba bakyusiza kino ne bakyusa kiri tayimpruving omugamba katukozeseko ku ddagala ly'ekiwanga ogenda okulaba ng' omwana atereera Yero kwa omuntu omukulu atereera embeera bwe zityo kakati bw'otajjanja bakiwanga bwe buzibu bw'osobola okufuna kisobola n'okutandika okuleeta memory loss kikosa entambula ya oxygen ogenda ku bwongo kuba busuwa mugenda butandika okubeera nga buzibikira badde nsaba mu second zinga zizonkondireko waakiri Barafa abatwetaaga tetu abategeeza wetu sangu tuli wano Mengo opposite Masengere wali bivo organic gwa twetaze tuli wano Mengo opposite Masengere ku lugudo liti bwa ha Mukasa bova ku round ya Kabaka wali engalabi ya mukangadda ku CBS ojja kulaba ekizimbe kya Biva Organic kina langi za green ne orange tubeerawo Monday paka Sunday tukola ku ndwadde nyingi nga ezisumbu omubiri abantu abaina
sinusitis tubayamba abaina asthma abaina ulcers fibroids anyamaguru agaluma arthritis abano bya infertility low immunity abantu baba badude kudagalo mbine obirine gunafua bujja kubivoga niko yambibwa ate gumna faliye mbale tuli mbalo kulira ne kizimbe kya BCU nga ku round about ya sleeping baby watusanga gumna fali embala ate buli lwakuna sazide tubera ono musomo wa muno bujjanja bi ku branch ya fembale munafe aliye iganga tuli mabega wa police eiganga otusanga mabega wa police ate buli Saturday tubaone ekipya jinja tuli kubusoga mall owe jinja tusanga kubusoga mall munakola Friday tubaone omusomo wa muno bujjanja bi ku branch ya fe ye jinja banafa bali erugazi mukono buyikwe tuli lugazi wakati wa Sharon ne Toto ku kizimbe kiriko Abusa Bank watusanga kamuli tuli ku Temple Road gwe munafali mu bitundu bye kamuli mu Busoga owe mitiana tuli mitiana opposite ne dwaliro lya government wosanga Bivo Organic abanafa bali e Kayunga tuli Kayunga kulirana katikom hotel gwe munafa we Kayunga nawe munafe ali mitundu bye Ruwero tuli Kasana okulirana Airtel ate bulina ko lwa Tuesday tuberawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi banafa ba mbitundu byeyo nyongera okujukiza banafa abejjinja Friday ngenda kubera namwe tujja kuberawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi nze kenyini njja kubera namwe Friday banafe abantu bejjinja ku Busoga Mall n'abanafa be Masaka Monday soka mwezi tubawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi ku branch ya fe Masaka ku kizimbe kya Stateview ku Edward Avenue abagala okulongosa olususu ekizigo wekiri abakyala n'abaami ngoyagala tereza lususu oyina embalabe oyina olusolo oyokozesaga ebizigo nebikwokya abamu ebizigo bibokya nebibatere skin nebizita oli abambaina skin psoriasis abambaina vitiligo ojja kujja ku Bivo Organic tuyina n'eddagala litibwa wake up call omwami toddamu kutawaana na nsonga abami mugene ne mwe stressinga ne munywa biri ne munywa biri jangotereze ensonga ekisenge ngo jja kunsibuko wakoze sake nkola yo kweza nyikiriza obade mune infection bya kabotongo obade mune bizibu bya stress kaweka apo kejja kutereza obuchupa buna kumukaga ekisenge okitereze nabachala twabakoleyo ka happy lady abachala namwe abamu olusi bagenda ku family planning ensonga nezitagala ona atuka kisera nga awaka wafa. Olina abanga abamu infection zitide dala waka tacha aina obusobozi bwonna jangofu ne happy lady abagala okutereza ebizibu bya amannyo gakuluma ganyenyera tuina ka clove oil plus alumu amannyo amanya gali sensitive abava ekizibu kya kasumu kamwa kajja kuyamba ebira tujja biba nyonyola lulala olwakadde tetusobola kusukka wano naye tusima nnyo okuba nti mugobera program ene mere dagala ate n'okututeeka mu obwesigwe okutufuula Bivo Organic ababa nti ffe tukulembera mu kisaawe eky'okujjanjaba nga tukozesa obutonde sikuwewana bwewanyi naye abantu batulaga nti ffe tusinga omanyi abantu bo bagira ne bakulaga ne bagamba nti nedda go waffe tusiima nnyo mukama akume tuenza nyo tuenze ki Dr. Richard Senjube Bivo Organic Natural Health Products webasangibwa emengo wetukuledde program y'olunaku lwaleero nze William David Kibanga kwagaliza akaseera akalungi omukama Katonda akumpeera omukisa.